kulamusezza akulina kyoli ate okubeera nikwandika promotion kansuubire nti muli mulungi mwenna abasubscribinga abapya abakadde abadde ku page eno mwemwebalira ddala okuviewinga videos zaffe mukwano gwange mwanyinaze muganda wange gwewenna ajja ngoberera ku YouTube page eno kyoyagala okimanyi naye bw'oba okimanyi okozeewo ki okukirwanirira mbeera ki gy'oyitamu obulumi bw'oyitamu okimanyi bwe bugenda okutuusa ku kintu kyoyagala essanyu lyolimu essaawa zino eddembe lyolimu essaawa zino obukayaavu bwolimu essaawa zino okimanyi bugenda kujja ku kintu ekyakujja uganda kyoyagala oba uganda nga kyoyagala okukola okimanyi naye essaawa zino olinga agenda akivaako kikole kati essaawa gyolina yeeno tolinda nkya tolinda mwaka gujja kati osobola okukola kyonna kyoyagala kasita olemerako kulemerako bulemezi kasita olemerako mu mbeera yonna si buli mwezi nti kimu kigenda kubeera oke mulimu emyezi egimu egigenda okujja gikalubemukko mulimu omwaka ogumu ogugenda okujja gukalubemukko ogambe ah naye nga biganye ah njagala kukola kino naye nga kiganye nedda lemerako ku kyoyagala wajja kyoyagala okukola okimanyi singa wali tolina byoyagala kukola era singa wali tomanyi nti kyoyagala kukola kino tewandirwa nyonyonyo kuva uganda kugenda ku kyeyo gy'oli ekyakujjayo nti kiraga nti wali olina kyoyagala wali olina passion ng'olina nti bwe nfuna omulimu njagala kukola kino omulimu bagufuna omulimu wagufuna ate bwe wafuna omulimu watandika complaininga ku mulimu nti mubi nedda wasaba mulimu n'ogufuna bwewagusaba wali osaba mulimu ng'ogamba bwe nfuna omulimu njagala kukola kino bwekiti essaawa kati yeeno essaawa oba tolina poloti gisonde yeeno essaawa oba tonaba kuzimba sonda sente yeeno essaawa abaana bo bali tonabazaayo ku ssomero munnange teteekanya mpolampola ogwo mulimu gwolina osobola okuweeramu abaana ogwo mulimu gwolina osobola okugulamu ploti osobola okutandikamu bizinensi kasita okkiriza nti kati wano wentandikwa yange notalungiriza kugamba notayagala bintu bingi ekizibu okutulemesa kirigimu nti emirimu gye tufuna gifuna sente entono ate nolwana nnyo okufuna omulimu ogwo sente nyingi nga titolina qualification kugamba ndate ogenda kuteekamu sente nyingi nyonyonyonyonyo z'okuŋŋanyiza ng'ozijja mulimu omutono mufo ky'okuŋŋanya sente ogenda okola ebintu gwe kennyini oba ogende weekozese oba ogende weefunira akayumbako obeeka weesuza ate olwana kulaba ng'ofuna omulimu gwe sente nyingi oluti obuguze okoze emyezi ebiri bakugobye nze ndi wano kukujjukiza lemera ku kyoyagala leero lemera ku kyoyagala leero tova ku mulamwa guno gwonna omuyaga ogujja gano gonna amagezi ge bajja ne bakuwaawo okuba ofunye omulimu gwesigala ku kyoyagala ojja kulaba nga ku kimu kikwagwira.